kamsiza ako mwe bale nyo kwanga mtu goberera subira muri bulungi muchimanyi nti tuina zebaita mama awards ezigino pedao February ngenda kuzomeza abiri mulumu mukambala echo muchimanyi bulungi mama awards zino ezezimu kwa awards zokubere nene ku Call Africa ezisima bafirika mukube muziki enako ezo byafuruma ngomuyimbi ono kumanyo bulungi DJ Khaled agenda kujja wano omumeriko oyo ndi DJ Khaled agenda kujja wano abere host wempakezo abere host wazo bakawone yungani wa commenting hao rush temwade MC Katsi rush temwade DJ temwade bae MC Bafewan papasi na haba laba esko ndi rush temwaze kubafa bawa ndi metu msaki okubewelu chicho rush tempromoting abafe comment mwene nezime lao ku internet yao Buli omune comment ye. Omusajja ono nakola post, yakola post nalaga nti is coming okuva mu America to the Pearl of Africa, Uganda. Era abamu ne basanyikira abantu bakira babubi. Kakati no ono activist, human rights activist wa Bobby Wine. Gwe bayita Jeffrey Smith. Naye mu America. Njikiro no yamuko balwana Bobby Wine aje mu tebe. Era yomu kubatadewe ekigere n'okuyowa omubiri to make sure nti Bobby Wine yagusa ensonga ze ez'okutuuka mu Uganda empya. Kyeyakola ng'agenda ku tweet y'omusajja ng'amugamba mukulu. Otugamba nti ojja Uganda. Lwaki topostingako n'oteeka gavumenti ye Uganda ku nninga? Omusajja muyimbi munno we Uganda emute ku house arrest gy'alimu. Odekera omusajja balali bangu. Jeffrey Smith, wa NUP, ono msaji alwani ya Bobby Wine entalo. Yagambye Khaled, DJ, ndiruwaji sebo. Toke na maso, okusimu kupostinga binombo jayo gana kutupromote. Luwaji toke na maso, nwani kendohozi diyo. No, glori gata kubanda Uganda. No, sateka government ya guangala Uganda kuninga. Nibaso ulo kuta o msaji yo Bobby Wine. Nibale kena okumusi vile waka. Ye mukuru Jeffrey Smith kwato kwa ya mwokinze omukuru amanyikidwa nga DJ Khaled mwana tu Khaled ne yedima era Khaled wanabaze simanyi kujja kuba kusaba nnyo Khaled kugenda ku post ye najjayo post yabadde atadeyo eyo yabadde promoting music wa Uganda yabadde promoting mama awards agenda okubanga abera out together zake nokubanga abera era bwatu yakipo direct nze kitegeza okujja kwa Khaled ni kugenderawo mu lusubo oluvanyuma lwa musajja Bobby Wine Jeffrey Smith okumutabukira namumokinga nuzati yaga de kweta banyo politics of jukira mama watu zino na bagamba koti milioni za dola zilinga 7 ezatekebwamu era nga minister chiwanda yomuko bachikutte wakati zijje wano ba promoting ngitu na watu baje bagendo bera ba yemiye le diba gena kuja ba pato ba wizi kidi ba izo kulebika kuwa no ba stiwa savage na barala tu inzo bara bako wano across Africa ba jie Uganda wano kutaka ba diamond ba izo kujia ba labi kenja tiba baba kubeshi ndi chino so ebibi ebidi wo na yenga wa msajja posti ya tudele tinze yo ulufa nyoro waka sajja ka Jeffrey Smith wa kumumbo kinga ni kamutapo kila mburu wachita tawani wa kuchigaro kukira kusonga za Bobby Wine is a house harvest kare nobi elio nze wa suemani ulole nyoro okubanga mtu kubeja.